Chakula, chakula, chakula. Wakati tulikuwa tulimkutabula manure waffe tuweza mulabye wansi awo twali tumaze omuteekamu kati oba olina okutabula ekinnya ekyo bulungi nga bwe mukiraba yongeramu ku ttaka. Ettaka olina okulaba ng'oteekamu lino eriddugavu eritali limyufu liri wansi kati nga lino nti tuliteekamu tuteekamu eriddugavu lyokka eryo tutabuza. Ekyo kiba kiwedde kati bwe tunaaba tuzosimba era nja kuba nkulaga engeri gye tusimbamu omwanyi zaffe. Kozesa lino cyangwa kozesa lino kozesa lino kyekyo so bwetu bwetukola nga tumikisinga ettaka lyaffe n'ekigimusa twakozesezza obusa bw'embuzi bwe twakozesezza n'olwekyo awo wetuli ndi eno Nanteeko ndi Nanteeko project 2 tuli mu kulaba nga tumaliriza okumikisinga ebinnya bino era bwe tunaaba tumaze ekiddako kigenda kubeera kusimba ate tulabike nti emmwanyi zaffe nazo zitandika. Mwebale nnyo. Mwebalire ddala abatuwulira abatulaba mwongere okutugoberera mu following mulikinga epeji zaffe ate era gwayagala okwongera okumanya ebitukukwatako osobola okujja ku offices zaffe netuwayamu saidi zene Kakooge Nakasongola ojja kuba otufuna bulungi oba okuba essimu 0772978 93 ate tujja kuba tukwatagana bulungi. Mwebale nnyo, mwebale ddala.